Suzan Makula, bamulagide obugumba, bamulagide obutazala, kataziikire ku live, ka video kaina masaawa ate ye Diana Nabatanzi ne Florence Nampijja mukwano obujulizi buvuddeyo nti ddala kitufu bayawukana bannange byosi birungi n'akamujaja ichuli muyina masaawa nga beetwala ne Segirinya Muhammad Spice Diana naye taluuze munnaye maama wa muwo omugenzi muze radio naye muyina masaawa mulimu tya kasubire muli bulungi mamige kula ya femba saa video no mjimpele ka like ila nesa mkwano gowe nina atina subscribinga wano kusuvia news extra nti mkwano subscribinga yuro njigene notification bell one make sure nga ule chimucho na chemba ntika yuko basi ingo kakona mwaka kadewe tili manya ule chimucho na obo gina chifu niranga mubude Bwe ntio mkutanise ni mwana mwana Spice Diana na mkwaya ono mwana angi yegu na umwaka alibula langa uomu laba au elanga wenjo gira joki ya tuwakava mkano balige yankona ate mnoza atukubie kakala kibaita simple man mwana angi elago wena wena kita dosoro gendo wali kumikutu je na ate nosokulo kubanga okamanya okusinga one washi ni wano nina ye oso kakulaba wano then nore kogenda ewa Spice Diana nola baka kaima ye mwana ye mwana mwana kuno mwaka tatu deye waka kiri ya banage sima ina kumanya nene ya tenga bibili ewa Spice Diana na mkwaya kugamba atukuma kaimba ninga fuwano tumagaliza bisinga teyo nga nkujeyo mwenti onkufuze utelevu paka wa bebe kuru mwanage yobu dewa wedembe avira na banave kugamba anga akula nge chukuchuna chuna tata chiyari sobo dokola abafi guwe na wena leo tata mnangufuna kubude mwaza nyamu kono mwana wo ofuna kubude kugamba mwana wo nomugira moko kubugero mwana wo nokugamba nokola ko ebintu ngo muzadde byali badda ko muzadde omusajja kati ye muna ye bebe kulu ayonge dotra gira macho wanti ye musajja muzadde masao nina ka video ka anti subi atenga chakola Suzan Makula banaye sagala kupolokera mugambo kansoke kutose ko ka video ate tube tweyongereyo na mawulira mala banaki Amuzaye nango wange newe nibanga nzaye abalisigalo libagamba nsasidde nnyo era nsabira nnyo abakyala n'abaami abatannaza Biebyo, biyo muna gebya atuse wate kuchi mu studio banage. Anti su haba muna ibagambi la chovola mkaza achakula chi achakubumi ya dalafu. Gambo inzo gamba achigambu ya zinga achete gesu. Oba sena chindi, nga chifumbi debanga banage. Sima nyo oba wibavu da omu kamera, obo mkazi ya mkambi ya chi, oba bayombe, oba ya mvumi, oba ya koze chinenga ye mama ya mwuli de point. Banage Suzan Makula, ebi uko gila vya mwuli deko, kwigamanafuko banga chi. Gamba n'abanga ataliwo abaddewo naye mwaka kaseera abadde alinga ataliwo bannange kitogenda biyingira munya ate era nzikiriza nze nkongereyo ne Florence Nampijja ne Diana Nabatanzi kiki ekyabaawula lwaki baayawukana abaali maasaawo nina ka video ka Muhammad Segirinya gajaja ichu ya mutwala speed banange nenga sina bakubanga nkabatusa ko kansoke mbatwale ko ewa bano bana bawala ababili okuli Diana Nabatanzi ko tadene Florence Nampijja munnayi bana abana bawala bali ba mkwano era nga buli omu abesi misaba na ekisoka bana bayina empisa kugamba bali bayina ebintu bali bayina ebintu byabo bibakola kugamba nga bo nga besi misaba abantu bangi nnyonyo ne munnange akasera akatuuka kugamba buli omu nabanga nga buli omu alaba munnenga mulabi wa munne munnange ekintu ekisinga okwawula abaana ekintu ekisinga okwawula abaana abawala gibeera babeera basajja kugamba nga bwe bali ab'obukwano tugeze nti oba Florence Nampijja nabo omusajja wa Diana Nabatanzi abantu abasinga ebisinga obbaawula naye munnange bano bo si kyekyabaawula bano bo ekyabaawula kiri nti omu ku bo yali ayagala okutegeera munne ate nga munnange nga naye bwe baagala okutegeera nga naye simmere nga tagenda kukola ki nga tagenda bikiriza era munnaye kwe kukola ki kwe kumanya ne bali melwa okumanya munaye bana abantu bo bayawukana era kyayongedde okakasibwa birthday ya Florence Nampijja munaye mwebi ebiseera ekifo ekyandibaddemu Diana Nabatanzi buno obudde kirimu mukyala bindeeba kirimu rapisa was nokwegamba ekyo nakyo kyayongedde tukakasiza ddala nti bana abantu baakola ki bayawukana naye naye ng'ensonga eyabaawula omu yali ayagala kutegeera munne
ochuli deshinti echo choka atenga na ye munaye ngana ye gubagala okutegeera ngana ya gamba sija bisobola obatu awukana munaye twawukane tuwawukane bya bulungi ne munange ekirungi ekiriwo buli yesu wadde bayawukana ne naye ati buli omujali afunira ye mirembe ate yunga nkujje kuba kitunge na biyingira munyo obula ngenda kwetera embozi yawe mu bulamba lamba mu bujjuvu era girimu girinde masa wate yunga nkujje kuba ngibasubiza ngenda gibayitira embozi y'abana babiri Florence Nampijja kota dedda na nabatazu wachi baya ukana. Wagamange na baiti ya bintu vinja urubinji nyonyo. Na ya ati mna ye mkututeko ewa mama uo mgenzi moze radio. Ye mna angeke. Ye mna ange jaja humulimo. Agukwasiza manyanti wala wabazi ukuli waliwo na. So inachoba gamba. Akanyiru kieko kiria. Wama jaja mna ye. Uwe balato kubanga. Uli mchala mkakalu kanyuga. Uli mchala mtete kanya. Ata pia ipini kama imba sabidi umjimpi lika like. Uwa funa subscribe inga. Mkwanu subscribe inga. Kwa notification bila kutokela. Bila kutele vikatugene muvideo ya jaja ichuli. Devudo. Butuse. Hey, nga waganyala sa zimbi ambulance simanya zimbi dwali. Where did you get the money segirinye? Where did you get the money? Okoleti ebintu ababaka bakolera myaka 5 no bikola myezi 2. You boy kawempe munda bile dala kikike sisana kanjijeko nenkofira kawempe obubaka bwe sirabika kwogera kwe simanyi oba kusoma kwe sitasoma kiki kye mwagala ekirala ku ichuli ekisinga okunsindika mu parliament mube n'omubaka atasibwasibwa awulirizibwa alabikako anyumira mu kamera nga n'eddoboozi ly'amaanyi lijja wulikika mu parliament segirinya disadvantages tatuuka mizindalo gya parliament akoma wane mizina lujirienu. Sipika chazibu nyo mutambuliza haka masu. Ali stout on the ground. Very stout on the ground. Sipika has must have visibility of you. Na yenze ichuli sipika jakunda mamangu. Yaka we mpete mwekola kwa DC service. This time around. Ichuli munda bilanga dala. Ichuli oye. Yip oye. Yip. Hey. Mbajukiza walio mpira guwaba tikitoka. Tugenda bela waliko EDD. No any other business. Be there or be nowhere square. Remember. Tugenda bela walika balagale mabega wa KFC. Kukatafa kali ya ungaba tikitoka. Kapiteni wabwe Miki. Agude kuyichuli. Nsale mbweyo. Nechisikirize nchisalire. Ngenda musala nechisikirize che. Nchisale mumupira. Kale kubiliza we na YouTuber, TikToker, investor, ayagalo teka, misendente ku EDD. Yonga komba ka construction.